omuwala omwomu nyankole yabadde agenda kusiramuka yamaze alhamdulillah nasiramuka n'ebimu ku byeyabuuzizza ali myaka 29 bamukolako n'agamba naye nina kyenjagala okubuuza seeka n'amugamba mbwe n'agamba naye lwaki abasiramu mutanye abantu seeka n'amugamba naye mutta abantu ffe tukuzebe seeka n'amugamba taata w'omulamu nti ye mulamu ate jajjawo jajja yafa ky'ogamba era ffe abaamutta ate munnaye tukole ki olaba bakuteekako ekintu naye gwe ddala ddala abasiraamu batta abantu nga teri ddiini ekyasinze kuvumirira kutta bantu nga busiraamu ogimanyiiyo eddiini evumirira okuttaba olaba obusiraamu bugaana kutta pusi olaba obusiraamu enkoko zino twakkirizibwa zirya ffenna abantu bazirya naye obusiraamu ne buteekawo amateeka woba osala enkoko ogisala otya tokkirizibwa kusooka gimanyaako byoya ebyedda bimwakolanga mu kyalo nosooka ogijjakuwa n'ebyoya kyengendo ogikola wallahi ensala y'enkoko si ntuufu era mwenna mwetaaga kukola tawuba mwasooka ne muzimanyaakuwa n'ebyoya ku lusingo singo n'ogijjakuwa noonawonawo n'ebyoya n'oyoyoota nawo n'ogiroka n'esooka n'etambulamu lahira ojjako ebyoyo erumwa obusiraamu bugamba funa akasaako giki omulundi gumu emikule eddiini efaanana bwe naye allah kyagamba nti ebiri ku nnimi zaabwe bye boogera obukyayi bwabwe bweyoleka naye ate ebisigadde mubifuba binene allah agamba kad bayyanna lakum l ayaati inkuntum taqirun allah agamba mbabuulidde ebikwata ku bantu abo tebabaagala abayudaaya bwe mubeera nga mutegeera allah agamba ha antum ulaai tuhibbuunahum mwe mubaagala ne mukoppa n'enkola yaabwe wala yuhibbuunakum nebbo tebabaagala allah agamba jalla jalaalu allah jalla jalaalu agamba mu qur'ani watu'minuuna bilkitaabi kullihi ate mwe nga mukkiriza qur'ani wa idha laquukum qaaluu bwe baba basanze wamu nammwe bagamba qaaluu amanna tukkiriza ffenna tuli ku ddiini y'emu ffenna katonda y'omu ne wa idha khalawu bwe babavaako ne bagenda adduu alaikum l anaamina min al ghayd baluma engalo zino olw'obusungu busiraamu babi batta abantu lahira wallahi teri ddiini esinga mirembe nga busiraamu njagala wano abantu bakole statistics amawanga kale agasingamu abasiraamu dubaayi saudi kuwait qatar n'amawanga gali south africa america obutemu businga kubaawa abantu obutemu businga kubaawa ku street abayaga basinga kubaawa okutta abantu okwekyeyononere businga kubaawa ng'obeera edubaayi abatalina nnyo na imaani n'olwokuba basiraamu n'otawulira nti n'olwo omuntu gwe baakubye essasi basse omuntu waati olwo omuntu gwe bafunisa ebifuto naye bagende mu amerika yonna yonna bajazeyazi mawanga ako eddiini evumirira okutta allah bwe baba vaako adduu alaikum l anaamina min al ghayr allah agamba qul muutu bighayzikum mufe n'ogusungu gwammwe mufe n'ogusungu gwammwe inna allaha alimun bidhaati sudur allah yogere ekigambo n'agamba intamsaskum hasanatu bwe mufuna ekirungi tasuuhum banakuwala abantu bokka bokka bagenda emakka ezo sente zibaluma amerika neveyo negamba nedda kakati abantu muhijja babeera mubanji kendezaako bantu bajja kufa amerika ofuna lwaki ofuna obulumi ku bantu abagenza emakka nti bangi kukaaba afa saudi bakuŋŋanya sente nyingi sente nyingi wali omusajja ayogedde ekigambo si musiraamu sijja mumuteeka mu nzikiriza yonna olw'okuwa enzikiriza endala ekitiibwa naye katumutwale nti naali awo naye talina ddiini
abantu bamatsoki nabaga ba ha bane Saudi yakubya Argentina ayaye na agamba ye wadde bagobye ne tibajja kuva mu kibinja era bajja kusemba ne kaba yabwe kali ko kati byo noyogira byake sina yo ulira kati la ilaha illallah kati kabe yingiride mu wano mupira ne yaulire muluma jangu tukutwala obe kuluma jangu tukutwala obe kuluma ne kaba ya la ilaha illallah ne buluma bwe mufuna ekirungi tasu uhum na ye Allah jalla ja wa imtusibikum bwe mutukibwa kakabenje sayyi'atu yafrahu biha bwe mutukibwa ko mutawana gonna basanyuka ne Allah yogere chigamana gamba wa imtasbiru bwe munaba bagumikiriza ne mugumikiriza ku dini ne mubera ku dini ne mugumikiriza watataqu nimbera abasilamu abana maddala ne mugamba katunywere Allah yagamba la yadhurrukum kaiduhum shay'an enkweza bwe tezigenda batukako inna allaha bima ya'maluna muhit abange bwe munagumikiriza nabi sallama yagamba mu hadith yagamba wechi wa nabi muhammad sallama yagamba mu hadith yagamba mu hadith nabi sallama yagamba ya'ati 'ala an-nas zamanun ya'ati 'ala an-nas zamanun gugenda kujjo mulembe abantu bagenda okujjo mulembe nga swabirun fihim ala dinihi ngaluwa abantu bavudde ne ngaluwa abantu bali ku dini abantu bali ba ku dini muguno omulembe kalqabud ala lijamri ojja kubanga akuteryanda ya'ati 'ala an-nas zamanun swabirun fihim 'ala dini kalqabid 'ala al-jamri nabbi chagamba badiru bil a'mali fitanan abange mwanguirizo kubera ku dini munywere mukore emirimu gye dini ngebikemo tebinajja kaqifa al-layl limudhrim nga ngembera efitina nobwononefu bulinga kitundu kya kizikiza tulaba kizikiza si kizikiza yusbihu rajulu mu'mina wa yumsi kafira umusilamu nga yusbihu rajulu mu'mina abukese nga mukiriza nenga wa yumsi kafira agenda okuzibyanga kafwadde au yumsi mu'mina wa yusbihu kafira ne yagamba yabi'u dinahu bi'aradhi min ad-dunya bagenda kubaba tunze nsi yawe ku bintu bya dunia bitono Allah jalla chavaga mu Qur'an na gamba innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah abo wakanya Allah abayudaya bateka musente okubeeranga baziba makubagana abantu basilamuke okubeeranga namwe baba jambu silamu Allah gamba fasayunfiqunaha bajagena masuno kuteka musente ne Allah gamba thumma takunu alayhi muhasra bijja kubefulira bibakoze okulwanyisa obusilamu bateka teka world cup nga bagamba katugende kata nayo tujogereyo tulage enti nabantu ne yateba baka kanyinga baga bane world cup egwe kati fasayum thumma takunu alayhi muhasra thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yuhsharun abange munywere omulabe waffe nga akulembera shaitan iruminati abayudaya abange alwanyisiza abasilamu takugamba ove mbusilamu si kyagamba kubanga ojja kugugumuka bwe banagamba nti dini jirikira naye akumogolako katono mpola mpola abantu bagenda nga bakyuka era abantu bakyuse omuntu asale salata nenga si munaddiini ng'essola kyafuuka kifaananyi nga si munaddiini ng'essola talina athari yonna yonna gy'emuleetako nga talina njawulo na muntu atasaala
era bwamala okusala essala ettaano omuntu atasaala ateeka gonja oyo musigire taliye ayenda noo naye asala essala ettaano ayina omuwala tamuwowanga tayina njawulo essala tayina qiima mbulamu bwe abantu bagenda emakka nga tewakyali value haji naakomawo emakka nga kububbi atekwatandikira emakka naakomawo emakka nga tasaala atagenda yewanaga okwana obukwanyi n'okwenda nagamba oŋŋaana otya tokimanyi mbu nova makka nze mpe byange ŋŋende olwagamba bawala nze nva makka omuyahudi kyayagala tajja bajjako diini direct aha abantu bangi ffe tukulaba nti nno oli musiraamu naye nga inda allah wallahi allah alaba oli matayo weegendereze allah agoba allah agoba psychologically omuyahudi apanzepanze ebintu nga shaitwani yekulembedde kubanga shaitwani teyinza twagale tuwulirako ensaalwa kubanga allah yagigamba etuvunnamire fasajadu illa ibilis aba wastakbara kati ate allah bwe yali agamba abantu bave mu jjana yagamba ihbitu minha jamia mwenna mugende twakka ku nsi kuno adamu hawa n'omusota ne ibilis erinaffe eyina okuriva enjinga kubanga fe abagenda ojyokyesa teyinza kwagala gakulemye okukwata buli bakugambe nabbi buli kyakoze ekyoba okwata okwata enkola ya shaitaani iluminati yazine kwe kuzikirira abantu bakyuse kyova olaba abantu bukedde enkyanga ekituufu amazima ekintu ekituufu ate abantu bakirabanga ekikyamu ate ekikyamu ate ne balabanga kyekituufu ekyokulabirako omusajja bwakuza ekirevu ng'akikuziza olw'okugondera allah n'ennabbi nga bamwogerera